Yes, Redzone TV wale kubanga ochaliko ochagoberera yuna josinzira kubanga jotulabira chokola cha mtawana nyogu acha tambula na femo updates zetu kuletera no belanga atoberawo abashe yalinga mbebaza mwe bale kubanga mutambuza message okubanga isobola kutambula netuka au wetwandi agadde ebirenga etuka omubaka onalebo jolo senyonyi abadde ku Radio Simba eranga kati wetuogerera nkuletedde party eyokubiri wabula nga mukogera kwa senyonyi aina engeri jasosonkolamu speaker wa parliament ebigambo bingi senyonyi byayogedde byenjagala okubanga mweno kitundu ekyokubiri obiwuliriza naye nga sinaba kubanga nkuwa ebigambo bya senyonyi njagala nkujjukizeeko emabegakaawo owulidde olutalo olubadde mu parliament lead of opposition nga yegattiddwako ne chief whip owa opposition amanyiddwa nga John Baptist Nambeshe baasalawo ne bakyusa ababaka ba parliament abali batula kakiiko ako kenyini akalondoola ensaasaanya ya government kakati speaker na awamu n'abamu ku bakungu oba abamu ku babaka okuva mu kibiina kya NRM ne babalemezaako kya fe bano batulondoola bulungi lwaki mubajjako bakyusa Abedi Bwanika ne bamujja ku bwa ssentebe obwa kakiiko ako aka government assurance committee ne bakyusa Joyce Baagala nga bamusikiza Betty Namboze ano baali bamusikiza Ethel Naluyima then Abedi Bwanika nga bamusikiza Joseph Gonzaga Seungu speaker na agaana nga agamba fe bano batuvuganya bulungi batulondoola bulungi betwagala okubanga tulekawo ekintu ekyo kyashokinga abantu bangi ate ngebyo byagenda okubeerawo nga ba NRM bakamala okukyusa obukiiko bwabwe nga bakamala okukola enkyukakyuka nyingi mu bukiiko bwabwe kati senyonyi bye bimu ku bibuuzo ebibadde bimubuuzibwa mu pulogulaamu eno naddala mu kitundu kino ekyokubiri kati njagala mbikuwe kugambye ali ku Radio Simba pulogulaamu eyo yennyini gye bayita olutindo jolo senyonyi kwali njagala nkuwe paati eyokubiri ate tubeere nga tuwuliziganyamu updates ezigenda okubanga ziddako Redzone TV kwali webali kubanga okyatugoberera tuwuliziganye mu updates eziddako mukyala Namboze ne muzaako mwami Abedi Bwanika ne mukyala Baagala ensonga eno nga amateeka weegali ne byamugoberera weebiri kiki ekiganyaawo kuba nalabye speaker nga agamba kino kigende mu kusalawo kwa parliament olowooza kiki ekyalemezezzaako abangi abantu bano ne basinga mwe bannanyini bo biri byobuuziza katandikire wali ku babaka aba position naba bateeberezebwa okwetaba mu nsonga z'enguzi munayo mubbi abeera mubbi waliwo yambuuzize nti kakati ababaka abali ku ludda lw'okulembera tobawolereze niŋŋanze mpolereze omubbi ku lwaki mbamuwuliriza obuli wa NRM obuli wa position omubbi abeera mubbi ate nno ensonga ya cooperatives ansubira abantu bano banagigenda mu buziba bwayo kubanga sente za cooperatives obuwumbi 1,000,000 babi wa mparlamenti yawedde ye 10 nga mulimu n'abo position era kansuubire banaagenda ensonga eno ebuziba bonna bonna n'abo abo position kuba mpuli abamu baagala bataasa anti kakati ono tumuleke alina omulimu gwatukolera atuyambako oba okwawula opposition oba okukola ki bwebityo bwebityo mulimu amannya g'abo opposition ababba ssente z'omuwoomusolo katusuubire abantu bano nabo banaakwatibwa ku nkoona kuba tulina okwetereza naffe tuyinza kugamba nti kakati oli wa opposition tuvumirira gavumenti ya Mwami Museveni olwabubbi naki ate naffe netukola ki ekimu so abantu abo katusuubire bonna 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 kuba ebintu bingi bigenda mu maaso mu paliamenti yaffe eyo era ne bawulira baaza amaka g'ababaka ne basangayo akawumbi byebyo waliwo omu nawulira basanga kadde 1,018 mmotoka ye era gitute ku washing bay ne bazibbamu waliwo gwe nawulira agamba ne kakati mmotoka ye omu abadde mu 1,018 ewaka waliyo mmeka simanyi n'ebibuuzo bingi ate ansa ntono so kugamba tewali muntu ffe gwe tugenda kuttira ku liiso nti ate oli waffe oli adifacto waffe tuba tujja kulemerako nnyo kuba tulina okulaga ekifaananyi nti nga Mwami Museveni ye bwa protecting abamuliraanye abamwetoolodde ababba ssente y'omuwoomusolo agamba awo ono tumuleke ono twalwana naye bwe bityo ffe tugamba nti owaffe ate tujja mukolaku nnyo
kula genja ulo katika ngeze kumsonga yobu chiko eteka lituwa ebetu kuchuzo mkulembeze bobu chiko kwe tuvu na anjizi wako kakati fenga opposition tuvu na anjizi wako buchiko buna park kosase park central government park local government ni government assurances then wanafe baino ugulala ya soko kuleta inongo seleza yali government chifuipu nga bachi usamu babwe abamu ni baba sigaza kubuchiko wali bakulembera abalane baba chusa ilate wali nsonga jia wakubange teka teligama nchu nuku nsonga yuna ni mkwa sibabela ni nsonga zawe tu ulira abamu kubantu babwe bali baba sente bali bakole kubani nevi tongo levi mwabi ulira simaini na discussing ngeyo museke ni waga kawachuse so abamu ni baba jiako abalane baba lekako Hamson Obu wa honorable government chief whip na asoma amanya haka ono tumulese ono tumuchusi zanga tawade nsonga yuna kwange teka ligamba at any time buyamaliza na fe nga tuita mu honorable na ambesho chief opposition whip tugamba tuagala kuchusa amuko nituchusa honorable abed na honorable Joyce Bagala kukachika kaka government assurances nifuteka kwa honorable Seungu nga chairperson ni honorable Betty Naluima nga deputy chairperson mwagala kuchusa bachi ninyo aso kuleke ndamwe bwemuchusiza aba mwe tewaisenda dakika tano nafe tuzo kuchusa abafe kubange teka litukiriza nintunula nebyinsobera nga ndaba abalwanako speaker ba minister bali omunsi Hamson Obua n'abalala kuba akakiiko kano kalina kulondola government kati bano nga baba nedda abafe betwagala tulondola batulondola bulungi lwaki mwagala bachusa ningamba minatinga misobedde kubanga fetu bavunanyizibwako bituga amani tusazeo kubachusa tetuina ya kuwa nsonga nene ngamba kale nsonga nje jibawa kubanga yuwe ili nganda mwine nsonga kubanga kubade timuati mjitu wade kubate kari liga mwine jituwa nefetu waga makachiku kano tekali active ubulalabuli active butula meeting zibeda una chine hekano wale ulideo ku meeting jibatu uziza ulimu na mauli leogira mazima na ulaba kwa mwami ya bedi wabaya liku floor ya parliament na soma report na saba ababaka abavu nanyi zibwa kubisubizo bya government mbitundu byabwe baje batandiko kuleta ebintu ebyo ateke teka alabe kati report jia suma ya jisanga mu office ya report ya kule wako unubu namboze ni unubu Seungu wabacha kule mbira kachika ako ila ya chogira no chogira chino report banange bajikula ni kati nze nyingide huku vaya jisange ili rede si report jiasuma tiyali na iye ni anyway, ya tese tese nga babaka agenda ba itamu nebi tongo li mundete anyway point yangi kama watene mumujao iya maze banga abalanga batula paka kwa sase tujila wange etula paka mwami ala ni mayanja mulabi radala mwachi vumbi tumulaba nga atuza meetings negi batiranyi wa paka local government yes. Kati atu ulimukunka ya nyange vintu nao bimanyi anyway ngabwe ngambe nti twali tetwetagana kuwa nsonga yonna ngaba nafa ba ina mtima wa nsonga walaba Hamson Obua asoma amanya na achu so nonu na mleka o aine nsonga jia wa yonna mbuza gusibu kuwa ulimu na mauli teajua kakati wajibu chatu kakufe haa mwino tuwe songa ni ngaba walaba mwami vayomu singare medeko mwami minako awundo akachika ako kaina kulondo ulavu katibonga baga amaneda fibano batu londo la bulungi fibano wakalo kulondo wa batu londo la bantu mafavo wachumu wakalo bachusa fituli ba mativu nenge jibatu londo la ningamba of course inalaba mubaka mubaka mwami mkulu si cha mwji kwa chibina chenari eyo gamba ya kwa betu wabachusi za tetuwa wadensonga wachibali tubagana woyomu kubaba ita rebo MPs kubanga sile visinga vile objective suna yali achuwa kanyina gamba soko like fituwa kamalo kuchusa abafi tetuwa wadensonga wachibali mbali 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 kuku wensonga obuchiko beba buvunanyizi wako ne anyway insonga neyo tajitegera nga bagamba banufi batulondola bulungi betwagala batulondole mtulekera abantu baffe so nemba wayo ni ngaka kati bano fede tuki abavunanyizi wako bali aba NRM aba minister abalwanyiride kubanga mbalondola bulungi tubawadde eribo fete mchia tuchikirira lead of opposition yes sir already olina vacancy parliamentary commission parliament commission mwami zake taliyo mwami mpuga temucha mubaranga commissioner
ebya bifo kumpi bikalu kakati oyongeddeko ebifo ebirala ebikalu ekya mwami Abedi ne ne mukyala baagala emirimu gigenda kutambula giti commissioner eri bitambula nawe kenyini tebakuyita nti jangu tulabe emirimu gya parliament bwe ginatambula ate nga ovunanyizibwa okutuulako akakiiko kenyini era kavaayo nti tekakola kati gapu zino.